Eno tuva mu ssanyu bwe tudda mu ssanyu. Tubadde twakasanyukira ku mwana muwala Juliana Kanyomozi olw'okuzaala baby touch. Laba bwe zirese Chosen Becky akubyewo baby boy. Era nga Chosen Becky apostinze ku mukutu gwo gwa Facebook page nga yeebaza Mukama ng'agamba it's a baby boy. Banange the prince was born on 18th May 2020. Mwebale banange kutusabira. Chosen Becky alaze nti nno musanyufu nnyo nga bw'okiwulira. Omusajja akutte baby oyo kiraga nti nno y'ayinza okubeera nga ye taata w'omwana ate era nga tuzze tumulaba mu bifo bingi nnyo Chosen Becky by'abadde ng'alimu. Ne ku birthday ya Chosen Becky omusajja ono yali ne Chosen Becky era nga ndowooza ye yategeka omukolo guno ogwa birthday ogwa Chosen Becky. Chosen Becky abadde n'olubuto ebbanga ddene nnyo ndowooza mulimanyi bulungi nnyo myezi mwenda bweddu era nga bulijjo abadde ng'agenda okuperforminga abadde ndowooza omulaba bulungi nga kwegamba ayengeredde. Kakati olunaku olwaleero watusuddeko gano amawulire ag'essanyu. Taata w'omwana ngenda kubanga mukulambululira mu maaso awo. Oli ku Uganda News Updates ky'oba olina okunkolanyinga akagambo subscribe okomentinge olikinge ato sharinge. Mwebale nnyo mwebale eddala sigadde nziro gy'amaloboozi.